bonna nga balayira era bakabaka bonna balayira ndawula kuba ndawula yabawa obufuzi mu bufunzi oyo yendawula era yenna nyini kifo kino jjajja bulamu avunaanyizibwa gwe okuba nti ossa obulamu nga bw'okiwulira avunaanyizibwa kuki ku bulamu kati bwe tugaa nti bakwataganye ne bagabula abazzukulu baabwe akulira ekifo nanyini kifo n'abamu ku abo ab'oku lusegere bakola nabo bagabudde ki abazzukulu bwe twogera ku bulamu tutegeeza bulamu azini nga bw'okitegeera bulamu ekikwatagana n'obulamu bw'okuba omulamu. Yes. Kyembuuzaako ogambye mbuno waliwo abamu abajja
amannya bw'empisa omukyala Namuli Maureen eyeddira enkima ndi mukyala Muganda ate era ndi mukyala Muchwezi. Ekindeese ku mukolo olwaleero lunaku lukulu eri ensi yonna, eri eggwanga, amawanga gonna, lumanyikiddwa mu byafaayo olunaku lukulu lwa Easter Sunday. Naffe tugikubuza kubeera tusinza Katonda bwe kiri lwakuba nti ebyaffe ng'era bwe mulabye bibire mululaba, sibya mulokute ne mululaba, ebyaffe si bya Baganda, si bya kasubi nti zijja kujja omuliro. Bwekityo ffe tutambuze ekintu kyaffe. Nkulidde wano, najjawo wano nga nina emyaka 12 naye wano ndi waka, siri mugenyi nti nzize buzi. Wano ninga ali awaka kubawo nkugambye nsomedde wali waggulu, ebisulo byaffe nga tusula wali naye nga tusomera bweru. Abasekendwe tusomera Akakiri waziri bati Bukenya naye nga tukomawo wano mu Lubiri n'ebisulo era wetukolaki tukulidde wano. Abantu abavadda ku nnono bawala abawala abava ku nnono bakati. Abawala abava ku nnono bannaaye mbakubiriza era mbasaba busabi badde ku nnono. Ekitiibwa kya Buganda kigenda kiweebuka kiggwawo naddala sayidi eyaffe abaana abawala kuba ffe bamaama ffe tuzaalira ffe tuyonsa. Okugula okwo kwonna kuva eri mu bannaffe abazungu okujja nga batuyingizaamu b'endowooza yaabwe. Era kyova olaba nti naffe ku mulembe guno ne Paalamenti nga kye yakoze nti ffe twatadde etteeka waffe wano mu Uganda kusinziira ku nnono yaffe. Amawanga gonna agakola Uganda tegakkiririza mu busiyaga. Kati beeri olw'okuba bo bakigunjaayo tebatuwaliriza ate kukola kibi. Ffe tusigala ku nnono yaffe n'obuwangwa nga bwe kiri. Era etteeka lye twataddewo libonereza okuggyako ng'akikoledde wano mu Uganda era tumuvunaana. Bw'aba abikola addeyo abikolerewa ewaabwe, naye bw'akikolera wano etteeka limukwata. N'olwekyo abazadde tufeeyo okulaba nga tudda ku nnono yaffe, tunywerera ku nnono yaffe n'obuwangwa obukola Obuganda mu mpisa ey'obuntubulamu. Nedda twalina empisa ez'obumu ddala era nga ziraga obuvunaanyizibwa omwana buli mutendera okuva obuto nga tubatendeka. Naye kaakati byonna byasuulwa mugulu nga tuvudde ku lujjuliro luliga bwe twatandise, kubanga tutandikira waka. Awaka ly'essomero y'entendeka esingira ddala obukulu. Bwe bikyama awaka ne bona omutwala mu ssomero, kubanga era ebyo ebyekinanka we bigenda okugira babijjeeyo ate ne bitandikira mu ki awaka. TV, essimu byonoonya abaana nga bateekamu puroguramu ezo eziboonoona okubajja ku mulamwa. Kati bwe ntyo nkubiriza abazadde okulemera ku nsonga y'obuwangwa n'ennono naddala empisa zaffe ng'Abaganda. Ekitufuula Omuganda ye nnono n'obuwangwa bwaffe. Sseggujja Katonda ow'Olunyiriri Mulyanga, muzzukulu wa Mukalo e Kambugu, neddira Njovu Kakabbiro Nvubu. Mu kika ky'enjovu ndiyo ng'omulungamya w'ebyobuwangwa n'ennono mu kika ky'enjovu. Era ekifo ekyo kye kintuusa ne mu Bwakabaka mu kuweereza eby'ennono n'obuwangwa. Omukolo guno olwaleero tuli owa Jjajja Ndawula bwe yateeseteese nga buli mwaka omukolo guno gubaayo ekijjulo kiba kya mulundi gumu mu mwaka. Omwaka guno Jjajja Ndawula yasazeewo Omutaka Mukalo ow'ekika ky'enjovu yabadde omugenyi omukulu era tumuwerekeddeko abazzukulu bangi tubaddewo. Omukolo guno si gwa kika kya njovu kyokka wabula gwa buwangwa na nnono Jjajja Ndawula, ebika byonna bibaddewo.
era abalangira n'abambejja babaddewo, ekika ky'ennyonyi omukulu w'ekika ky'ennyonyi naye abaddewo ne bakatikkiro be abakulu b'ebika abawera, naye mukalo gwe gubadde omutwe. Omukolo guno gwa nnono na buwangwa era gutuyigiriza obulombolombo n'ennono ebya Buganda. Mukimanyi nti obwakabaka bwa Buganda buyimiriddewo ku bulombolombo na nnono. Okuba Omuganda bwe bulombolombo n'ennono gye tunonooza ne tukola Obuganda ebika byonna. Naye nga buli mwaka mbagambye nti ekijjulo kiba kya Buganda yonna. Olujjuliro nsaba kunsigira kifaananyi amakulu agali mu lujjuliro yanga abaana ba Buganda kyalinga kya mugaso nnyo kitya? Kirina omugaso okuva edda n'edda. Olujjuliro lwagattanga era nga tuliira ku lujjuliro lumu lwerwo olujjulirwa, naye kakati mwadda ku mmeeza n'emmere mugibegera ku masowaani nga musazisa wuuma na jjiiko, naye olujjuliro luli lwatugattanga era nga lwe lumu olutandikirwako okutendeka abaana okuba n'empisa ku kijjulo ekyo n'okuba nga beeyisa bulungi. Abakulu baba babalaba endya gye yeeyisa ne banne n'amanya omwana oyo kiki kyali, n'ono atalya nnyo lwaki kijja lwaki n'atandika okumukeberera awo. Ekijjulo olujjuliro lulimu amakulu mangi ameekusike gesiyinza kumalayo kaakati, naye nga ennyo nkubiriza ebika okuba nti nno ennono n'obuwangwa ng'olwaleero bwe tubadde wano kirimu okuyiga. Mu jjajjange ayogedde ku nsonga y'ebisiyaga, naye singa ogenderera ffe ebyo mu buwangwa bwaffe, ne Katonda bwe yali ateekateeka ensi eno yatonda ebitonde bibiri, ekisajja n'ekikazi, era tubadde tugoberera ebintu ebyo ffe ng'Abaganda nti omusajja bw'akula awasa omukazi era n'azaala abaana. Naye kati bino kireetebwa nti bisiyaga babanga abawakanya obutonzi, so nga ate nabo bennyini Abazungu bwe baali bajja ne Bayibuli, Evanjiri ne Kurani byonna era birimu obuki ebitonde bibiri bibyogerako era ne bibiwa ekitiibwa. Ne mu Bayibuli mulimu ekigambo ekigamba nti mugende muzaale mwale mulye ensi eno, naye teyatwala mukazi yekka, wabula ekikazi n'ekisajja. Ekisajja kye kiwasa ne kizaala. N'olwekyo bino kutubuzaabuza kwagala kwonoona buzaaliranwa bwaffe, nnono yaffe. Bakulu bange n'Obuganda bwonna nti muwagire nnyo obuwangwa bwaffe n'ennono, mubuyigirize era abaana n'abazzukulu. Bijja okulaba okwongera obuwangwa bwaffe n'Obuganda ekitiibwa, baleme kudda mu byaki n'abamu okuwoza oyo kazenda avaawo ddi, naffe tudde mu bintu wabula banyiikire kukola. Israno Simon Semakula, tusanyuse okubalaba mu kifo kino wano wa Jjajja Ndawula. Okolanga ati? Nkola ng'omwogezi wa Jjajja Ndawula. Ekifo kino kimaze ebbanga eriwerako, paka nga myaka gy'ekinaana nga kibaddewo, kirimu abantu bajja ne bakiyitamu nga bwe bagenda olw'ebizibu eby'enjawulo. Abantu abasinga okujja wano bajjawo lwa bizibu, naye nga kya buwangwa n'ennono eza regions ez'enjawulo. Nti ojja kusangamu Abaganda, Abanyankole, Abakiga n'abalala bonna, Abanorthern bonna ojja basangamu. Lwaki abantu abo bonna babeera wano? Nti ekifo kino
olw'okuba nti kya nnono ennono ez'enjawulo tuba mu Luganda bye bayita obumu mu nzikiriza eno. Temuli nti kakati ng'Abakatuliki bandikoze bwe bati, ng'aba Seventh Day bandikoze bwe bati, naye abantu abo bonna ab'enzikiriza eryo basobola okusenkana wano kubanga obuzaale bwabwe bwe buno. Ensonga lwaki wesanga nti tulina amawanga ag'enjawulo. Omukolo guno ogw'olwaleero Jjajja Ndawula ne Jjajja Bulamu baagabudde abazzukulu baabwe n'Abachwezi. Abachwezi dynasty enneneko etwala abantu obukadde 753, naye abali wano baliwo nga bonoogamba nti abantu badde nga ba representatives, though waliwo ate era abatakiikiriddwa. Yes, olw'okuba nti olunaku ate lukwatagana ne occasions endala being Easter Day. So yensonga lwaki nja kuga nti abantu abamu tebakoze eki, tebakiikiriddwa ate era n'ebizibu eby'enjawulo. Yes, so lwaki tubeera wano n'abategezaako olubereberye olwa obuzibu obw'enjawulo abantu bwe bakola ki bwe basanga, naye tekitegeeza nti n'abatalina bizibu nabo tebajja, n'abatalina bizibu bakola ki bajja. Kati as of today nze sirina kizibu nti oba nina ekizibu ekino, but olw'okuba nti mbadde mbeera wano nga ndi omu ku bakiika mu kifo kino, kale kinzibwalira okuba nti nja kusinkanibwa ewalala nga wano waliwo omukolo, era kyekituleesezza oba kyekitwetabizza ne bajjajjaffe abakulu b'ebika ng'omukulu Mukalo ow'Enjovu, omukulu Mbaziira ow'Ennyonyi, tubaddewo naye bateera n'Abambejja n'abatabaazi okuva Essese, tubeerawo n'Omulangira Kasabbanda Jjuuko wa Lugembe. Bw'omuwulira ebiti ebyo byemmenye ezo nnono oba tukwatagana tutegeragana ezo ki nnono, nti tetuyinza kubeera wano ng'ate abo tebakola ki tebaliiwo. Omuntu yenna azaalibwa kitaawe n'aba nejjajjaawe paka ku mukulu owaki owakasolya. Yensonga lwaki abakulu abo era abasinga badde bateeka okubeerayo, naye nga bwe mbagambye nti olunaku luliko activities endala wano na wali, yensonga lwaki abamu tebakola kyebaliwo. Ogambye saba kutangazibwa kulungamizibwa omuntu ali eyo nga nange mwetwalidde esede kujjajja Bulamu ne Jjajja Ndawula, saba njawuliriremu n'amakulu gaabo byombi. Akati Jjajja Ndawula guba Musambwa. Nze Omutaka Mukalo David Silvestre Sessanga Saalongo, omukulu w'ekika ky'Abeddira Enjovu akabbiro Nvubu. Tuli wano ku mukolo guno nga tuli ewa Ndawula ku mukolo guno omukulu era nga bazzukulu baffe okuba ku mukolo guno kubanga gukuweesebwa ekitiibwa. Tufuba era tubakuutira okulaba nti tebakyawa bya buwangwa na nnono. Ebyobuwangwa n'ennono si bya sitaani, wabula obuwangwa waffe kwe bukuumiddwa okuva edda ku bajjajjaffe, era obuwangwa n'ennono bissibwamu ekitiibwa. N'olwekyo tukubiriza bazzukulu baffe bonna okussaamu ekitiibwa obuwangwa n'ennono ne bajjajjaabwe ne bazadde baabwe bakitaabwe, ate n'okubayigiriza abakulu okuyigiriza abaana abato ebyobuwangwa n'ennono.
emize gino emikyamu nange sigiwagira kuba tegirina gye kitwala kika mu maaso okuggyako okuyaayusa abantu n'olaba ebintu ebitaweesa kitiibwa obuganda bwaffe n'ebika byaffe okulaba nga bireetebwa wano ate abazzukulu abamu ne osanga babiwagira simanyi lwaki babiwagira. Abaana kiwanvu naye tekiri mu nnono era tebakikulimbanga. Ekisaddaaka baana kirimu okubuzaabuza ensi. Lwaki naawe beera omuntu alimu amagezi ogambe bano betuwulira ebweru mbiwulirako ku Saudi Arabia kuba wadde ndi mukadde naye ku mukutu nkola ki mbaako nti bamugize ne bamugjamu ebyomunda biwowoolo simanyi mutima nsigo biki biri wano. N'olwekyo wano kino kintu ekitubuzaabuza nga waliwo abantu be babuza naye nga babajjamu ebintu by'okutunda naye tekiri mu basawo bano betugamba bennyini ab'ekinnansi. Nkuwa ekyokulabirako tobaddewo wano naye buuza ku babaddewo tewannalabikako wano kiyitibwa nnyama. Kati oba omuntu takkiriza na kusala nkoko wadde embuzi kati ate n'omugamba oti asaddaako omuntu olinayo ekirala. Bazzukulu bandawula naye kaŋŋambe bazzukulu ba Buganda yonna kubanga oluse luno olubereberye abandawula luviira ddala mabega luviira ddala wa mabega olw'okuba nti luviira ddala wa mabega mwe muve ekigambo bumu. Bumu ye Buganda. Nkubiriza Buganda yonna sigamba nti nkubiriza bazzukulu bandawula bokka kubanga bw'ogenda okubala bakulaze ennyumba ya mulala neri buli emu ng'eriko ki eriko nnyiniyo. Abange kabuuzo katono tutambula n'ebyawandiikibwa naye tulinako ekyawano wanje kakati gwe olwaleero omuntu oyo gwe twagala ennyo omuzungu ayajja azunga akoze amagezi naye gwe tonnagaggukamu. Enkoko eŋŋanda ogyegobera awaka olundawo nki n'embuzi bwetyo n'ente. Tulina ente zaffe zabangako ebbango ng'etambula n'erimenya neridda eno n'eno okyagirabako gwe mwennyini gwayitamu ne weegobera ebibyo naye bw'anaasirisa okwetooloola wenna naawe mwennyini ajja kukugobawo kubanga gwe sitaani. Siri mukamawo ndi mukaddewo mukamawo obanga agaa nti nze nkama ewuwo. Kyo byagala okumanya ekifo kino kiyitibwa Buwaali. Obuvunaanyizibwa bwange ndi wa Siga na Wandugu. Ewaffe Luubu Mawokota Serinyabbi. Ekiyisaayo ekyalo erinnya lyakyo ettuufu ye Faana kyekiyisaayo Serinyabbi. Ekyo kyava ku kitaffe yali musawo mwatiikirivu nnyo naye nga mugagga asuubula akola atya buli mwana n'amutuma era n'ogenda okutuuka okusanga ab'amasiga be nga beetoolodde ennyanja kuba obusawo empingu byonna byali byetoololera ku nnyanja. Olinayo ekibuuzo ekirala? Wano osanze najoogeddeko dda tuli wano okuddayo ku luso olubereberye. Buli lwolabanga omuntu ng'azzeeyo okunona olubimbi kitegeeza nti waliwo ebitakoze eki ebitatuuse.
abataka tugenza okwetegereza ng'okuva ku nnono kituwabizza. Tokyatya mwannyoko, tokyatya maama wo muto, tokyatya mwana wo, kuva kuki ku nnono. Gamba wano twawa batuddireyo ddala ku nnono yaffe. Sebo omulamwa gw'okujja wano kudda ku nnono, kubanga lukya lubanga lwa mmindi. Tunuulira nze nja kulaga ku mutaka antwala bwe nvaamu kitange. Owa Kasolya Mbaziira Kisala Franka. Mutunuulire bwali lwakuba simanyi oba wamulabyeko obwedda woli. Bw'oba mutunuulidde oba bw'onoobuuza banna ababaddewo oko omulaba nga mulwadde, naye omutwala mu ddwaliro n'onoonya obulwadde ne bukola ki? Nga nnono yeekuba. Bw'ogenda okutuuka n'ewa kitaawe nga naye mulwadde, kitaawe wa Kasolya abeera Ssaabasajja Kabaka, naye muki mulwadde. Naye bw'onoogenda okubinoonya nga byonna biva ku ki? Ku nnono. Ennono nga ntereevu. Mu nsonyiwe njogere bwe nti naye nga si kyentegeeza. Ennono nga ntereevu gwe ne bw'ojja n'ejjambiya ng'ozze kuntemula ofuna ekikuugula n'ovaawo olw'okuba nti ennono enki. Naye bw'ebeera enkyamu oli aleeta omwesabira n'akuwa n'obutwa ng'okola ki? Ng'olaba, kubanga yagamba yakanyoomonyomo wonyoomera asula mu nju yo, naye bwe ndikutta ndikwata mulala. N'olwekyo bwe tunadda ku nnono tujja kusanga nga buli kimu kitambula bulungi n'abaana baffe baddeyo babeere n'empisa. Lunaku luno lwo lutambula ng'ate lwo terwogedde. Luyinza okwogera naye ng'olwaffe lutambula tubala. Luzze ne lusisinkana. Kankuwa ekyokulabirako ekyawampi. Nyambadde ki? Wangi? Yabaki? Bali mu kisiibo. Okimanyi nga n'eddiini endala zaakava mu kisiibo. Naye bulijjo bwe gubeera, kati n'ekyo bwe kityo bukyazze ne kisinkana busisinkanyi, fe olw'okuba nti ewaffe mu nnono tekikyuka, kati kiri kyajja ne kisanga. Naye nga sigamba nti kigendererwa kwabadde kugira lunaku luli.